Ssabbiiti kati zigenda mu bbiri ng'abaana bamaze okudda ku masomero wabula nga tutuuseeko mu Katanga wano ku njegoyego z'ekibuga Kampala ng'omuwendo gw'abaana abatannaba kudda ku masomero gukyali waggulu nnyo ekyongedde okwewanisa abazadde emitima. Bano bategeeza nga bwe balemwa okuzza abaana baabwe mu masomero kuba tebakyakola olw'okugobwa ku nguudo kwe babadde ate bayiiyiza ng'okusinga abantu abawangalira mu kitundu kino be babadde bakola omulimu gw'obutembeeyi. Okusoomooza kw'amaanyi embeera gye tulimu okutuuka essaawa zino ng'omwana akyali waka tannaba kugenda ku ssomero kuba kusoomoozebwa kuba buli muzadde aba ayagala omwana we abe ng'ali ku ssomero, naye embeera gye twali twakavaamu ey'omuggalo eya Covid nga buli mirimu gyasannyalala gyatuleetedde abaana baffe okubeera nti bakyali waka ate bakitusulaku mangu ti ennaku za mwezi 10 baana genda ku ssomero. Kyokka bano bafunye kamwenyumwenyu, bafunye ababaddukira n'ebyabaana okudda ku masomero omuli ebitabo, pen, ekkalaamu, sanitary pads, engoye z'abaana, basale z'abayizi. Dan Luuga amanyiddwa ennyo nga Uncle Dan okuva e London mu Bungereza yawadde ebikozesebwa bino era annyonnyodde lwaki asazeewo okukola kino. Naye kati nentandika okwagala nnyo Katanga, naye nga ku lwange nayagala nnyo abaana okusinga, kubanga nange nzijukira ndiko omwana. Ekintu ky'omwana fenna isasako osooka kuba mwana n'ofuuka omukulu, omukulu n'ozaala omwana, omwana n'azaala n'akula, gamba isasako. Kati mu byembadde nkola mu Katanga muno kubawa buwi ku byakulya nakunyumyamu nabo, naye ku luno nazze omwaka guno kubanga nga mwe namumanyi amasomero gali maggale, nawulira ne ŋŋamba nti kino kinkakatako abaana okuyamba ku baana naye n'abazadde, kubanga abazadde obviously balina school fees. Bo abalopa firi abakola eddagala erirwanyisa ensiri bawadde buli mwana n'omuzadde etangira okulumwa ensiri, nga Monalisa Kawooya Kasumba ategeeza nti omusujja gwe gusinga okutawaanya abaana mu masomero naddala mu bifo eby'omugotteko nga bino. Naye naddala abakyala kati nga bwe mulabye muno abakyala oluusi baba n'embuto, taakumira ddagala, tayagala kwebikka mu katimba, oli ajaga nti akatimba ate obutimba, naye wano olweggulo wano ensiri zikuluma nga tonayingira mu katimba, oyingira n'obulwadde. Gavumenti yo yegaba obutimba, naye ate akayingiddemu ssaawa meka akawungezi kati nga bwolaba environment gye tulimu kati essaawa zino ojja kusanga amazzi galegamye, amazzi mugalabye neki, ensiri zino zibreedingira nnyo mu bifo byaki ebirimu amazzi. Abazadde n'abaana abaganyuddwa mu buyambi buno basiimye nnyo ebibaweereddwa era nga bagamba nti bibawadde essuubi n'okubaweewula ku mugugu ogw'okuzza abaana ku masomero kubanga babadde tebalina kyakubakolera. Felix.